ebyali bikosiddwa baloti kuliko magala champi sigayaza ne kagobe baloti zizingidde mu nesomero lya kigoye primary school era nga ebizibu by'essomero ebisinga byonoonese nawombye pasa omusomesa ku ssomero lino agamba nti kabaketalo nga baluzina okuba nti balina okukuŋŋaanya abayizi bonna okuva mu bibiina nga batya okubagwira ono agamba abayizi n'abasomesa bangi abafunye endwadde y'omutima olwa baluti tusanga obuzibu obw'ebikka ebiva eyo ku gundi ku indasitule eyo ebikka ebyo bibeera biwunya bubi dasiti yennyininyininyini nayo etukosa tulina abasawo abasomesa wano ab'ebiwa abalwadde b'ebiwanga abo bobasangira ddala ebizibu netwesanga nga mu wiiki ayinza okujja ennaku nga ssatu abatuuze batubulidde nti ennyumba zaabwe zaagwa n'ezimu okugyamu ebituli nti basula kutebo kye ente zifudde abakazi bavuddemu embuto ebirime byonoonese ekitima gye kyasookera ddala okufa ne tufuna olufu luli mu bulamu bwaffe tebukyali bulamu amayumba gaayiika ennyumba zonna ziriyegeyege ziri ku bijingi ziringa mulukankadde amaanyi g'ekisajja tetukyalina baluti zonna zaatukosa dda emigongo abakungu ba sbim owunula ne minisita akola ku by'enguudo n'entambula inginiya zuba ntege basinganya abatuuze abakoseddwa asuubiza okubalirira n'okuzaawo ebyayonoonebwa inginiya zuba agamba nti bakulirira abantu nga beesigama ku tteeka ng'amu ku bantu abatali mu mita 5 ezoogerwako mu mateeka bayinza okuviiramu awo naye wabula waliwo abalala abali wabweru w'ebitaano naye nga baakosebwa mukola abo bajja kutula naye nga regias eribitaano baba bagenda okufuna ino nyiza abatuuze mu lukiiko ne batandika okulangira abawunula obulimba bano babasinga batagenda kussa mukono okutuusa nga baliriddwa kubanga bakoyewunula okubalimbalimba batulimba ekituufu kye kiki kati nganze asuubirwa okusasulwa nga mutandise okukubagana bomuntu nga ate muzanyira mu ssente zange nabulamu obwange naasuubira ntya ekiramu gye muli yinula ne gavumenti ne bana abesibyayi bo babibubi bonna bebamu yinula yazala esibyayi kati batulimbalimba bino bagenda kujja mu wiiki sibiri babiwanvuye kinavao nga bagaa financial year anti batugee basasula kati okudda musasula gujja kuba gwa 10 namwanu gwaliti emyaka enkaga y'omu ku bantu abakusiddwa baluti zino ono ennyumba eyayiikira kati yine bamuleka omuna nabasula mu ffumbiro ebyembinamwandu na tusina okuviiramu awo kubanga bawunula abapima abo bagenda okulirirwa abali mu mita 5 niyetaliyemu kati asula yeraliikirira ennyumba ye anti engeri gye ndi mu bweraliikirivu buli sambeera kweraliikirira ennyumba yange banaazimba oba tebaazimbi omubaka w'ettenjeru south fred baseka asuubiza abatuuze bano nti bajja kulaba engeri bagenda okubayambamu mbadde njogera n'abantu bano eginura tusobola okwogera nabo mu ngeri yoyo wa sseruganda okubeera nga nabo bayambibwako naye nga tekibakakatako okubeera nga bayambibwa lubega ivan yakusakidde gulen ku lwabukedde tv